anga mindset change yana mtu alolwa lero budde teyebaka mindset change alabika jekoze mu government na muteka mu center chiwando walu no musanga ne chiwando we mabega kawo balwana balwana be isinganya ne ne bazomu kama koze mu mulimu eransa bugendera ogene ngo chuka kola kakati chenayo geddeko kunsonga yobukulembeze okuwanga ne bitibwa bino abakulembeze fetu bisettinga kakati bano basettinga Majambere bali bagambu fetu vuma basi banabena re mbasettinga Majambere gendo bavume gendo bakole batya kakati bae atize nkubuli de Majambere aba Majambere mukozi wabano so echo chengambye mu bukulembeze nti bwokwata kala ya buto no jiteka kusigidi necha muka ujisubira kolachi so nsaba tumanye nti abantu muba pikamu omulyo naye bajja kutuuka bakuve mu ngala te mwana watu abadale kana nyoba no nabalwanira ko te banfaako osanga yaloza nti bwagende wa mwami Nadduli nayo gera byage don't olo munazuku kanenze nyongera kukubiriza bakulembeze fenna ku mitendere jenja ulo tuwangane bitibwa ate na dalamu bachiwanda muwe kitwa kituita mawe tupate system leader of opposition inga imiri denga yoga shia uchiwanda manyoyo nabanja prime minister mama yaita mama ani mama nabanja mama nabanja awali wachiriche yaite chidala chijuki lo chimboli Majambere Majambere kakati mbuo laba mpuga laba Majambere au chija tuya mbo kutambula kati we Namugga watu no oli prime minister weli nono prime minister gocho chiteke mbongo bo laba alternative minister Namugga goleti inga atude wano making sure ntu wobo nzira muwege ndeleza kubanga oyo kwa minister Echo chija baya ambao kutandiko kumanya kulembeza nga protocol bizavu eh uwondo HT wa minister bintu bijja kutamba kwanga sasu wa government nango HT wa minister mpa balonzi chi abalonzi HT wa nemba saba mwena abali eyo nti ekigambo che bayita obukulembeze kulevo zizo nazo na mungero chi HT wa nsembi ayo kino wa manga nti empise eyo nze ngaze sije nyumirizamu era nze bwengenda kati musasira haji Nadduli enakwe muluma ali mulumbe lwa abana be alaba abantu bakubagana sonze nsaba tutandiko kuwanga ne kitwa sembi ayo kino semba bule ku Monday asatu mulumu budget conference bana Uganda mwena budgeting processing etambula mbitundu bya mwe byenja ulo mujuwe kitibwa awe tutekera tekere gwanga temukiriza abantu balu batu bategekera mu bategerera mugende mumanye ntambuza yemirimu mubiki mubitundu bya mwe byenja ulo Nsembi ayo nga ntegeza omukulu na gambye nti wano mu central government we bali mu opposition. Naye nsaba okwongera okutegeza nti sente zonna zigenda mu consolidated fund. Kyekiri kye nagambye nti gwe wampeereza miliyoni 2.5 Nsembi abule ku nguudo. Nsuubira kukola ki? Parish development mero gisuubiza abantu olese bubajjo bajjo osuubira kukola ki? Omukama abankumire Ssaabasajja Kabaka wangaye. Weebale nnyo Honorable Goretti Namugga, Deputy IGP Majambere Kasigazi.